Okoze binene nnyo musumba wange Kale salowooza nkyoba ndisobola okuba kye ndi Kino kisakyo mutonzi wange Bwe sisiima Mukama Katonda bannange Kale kuba kulimba Omulungi atulaba ku Terefayina yaffe Nkwaniriza nate mu Sunday yaffe eyokubiri Tukyali emunyenyo era tukyali ne mami muchala Lutaaya omuchala Irene Namatovu nza Stella nandaula tuingide program ya fe eyamubufu era nyongera nnyo kujikwandizamu mbagirawo bwe tugenda okutandikira tufundikira sabiti eri ewedde nga muchala Lutaaya ebiseera ebyo yali akyali omwana eyo mu class mu kibiina ekya senior eyokuna asisinkanye abantu baita banagenda mu Eagles Production yaita nafuka Eagles Production yali bali bajja nga bazze nga bava ba mu Gibros band okay ebityo ya kale ninga tenafuka mu kiseera ekyo bali bazze kola bali bazze ku Batty Valley ndoza kulaba nti bakola musical group Okay. Era omami katolwama yali ajikulira ngabagala bakole group ngesobola okola music dance and drama kati bali bwe bajja omami honorable katolwama yayingirirawo atenga ne aunt Mariam naye achiriko ne uncle John bona bona nga already ne bateesa ne bakola kye bayita Diamonds Production kati Diamonds Production Awo, nze engeri gye nalimu call music ne dance. Ate ne bangamba nange nsobola okujoyina engeri. Walingawo biki ebyetaagisa omuntu yenna okusala okudda eno oba okudda ewa. Bwe kale okuva eno okudda wali eri kiba kitwala ki? Anti era kye kisinzira ku experience ya kye wali omanyi. Omanyi dance, drama, music. Of which byonna byonna byali bitambulira wamu kati nga bali specifically bayimbi naye ate nga mweyongeramu ebyo MDD mweyongeramu ebirala okay olwobalaba era beegatta ku kino ekibiina beegatta ku kibiina ekyo nze kati batuyita kuba ne gamba abaagala Diamonds Production namwe mujoyininge kakati ne tujoyininga abasobola abasobola of course nze bantwale nebagamba no kati ono asobola nayo college okwegatta kubali wetwalabira wetwabalabira bonna nebajja nebatandika nebanteeka eri mu Diamonds Production nengera ku Batty Valley era ndi under Batty Valley okay olwobulamu bweno butambula butya obwessomero tata taliiwo takola ki waliwo ki abantu abo bebajja nafuna mikwano gyange mukwano gwange kubanga okusooka baali bajja buli omu nendeba mukwano gwange nga mbuulirizaako nnyo ebinkwatako kakati bwe yambuuliza ebinkwatako ne mubuulira yandabanga agamba naye ono yi kiki nga mbuuza leero ki oli otya nini ampitanga nini nga kitegeeza Irene nina yasooka mpita nini Irene oli otya kiki kati nyambulirizaako nnyo ebinfaako nga omanyira omuntu asookerawo naye ng'ayagala okumanya oli ki okugenda into details okumanya kubanga yali alaba nti ndi active nze bwe nabeeranga ng'abantu bantegeera nnyo kati mubajja mwe mwali omuntu yajja kugamba nga nina ennaku yange naye ng'ate afaayo nnyo okumanya lwaki ndi munakuwafu lwaki siridde lwaki nina ebizibu lwaki kikyendi ekituufu yali mwami Lutaaya so kitegeeza ne muzeeyi bwe yali akyaliwo yamulabako omukwano gwo kaakati muzeeyi ebiseera ebyo muzeeyi yali akyaliwo yayita nafa olw'ensonga nti bwe twanyumyanga namunyumizanga
ne munyumizanga ne mugamba kino kiri kiri nenga mzeyi mugonvu yali mugonvu akati bena munyumiza ne munyumiza awo bichi ne mzeyi mugonvu nangamba naye mzeyi mugonvu chiche chimuluma tichino mutima eh kankuyambe kokko walwe mulago walwo doctor gutsobola okufuna na nyambako akati awo ne mugamba ye kale Chaona nyamba ko ne ngamba yenze nine motoka tumutwale ngera tuli just friends ngera ambuza nga mukwano gwange kubanga ate ko kuba inako ya chijalole najja ku Bati Valley nga ndi munaku wavu nyo ate nga sagala chiraga baka nga sagala chiraga bamchalanda gire nga nene naku kuba nne okujanjaba muzeyi okusoma kuino okutambula Katina bino bino kutambula. Yes, ngabino kutambula. Kati nansanga nali ntudde waggulu awo nga ndoza nimbirozo. Nangamba Irene, chichi oli bulungi nga ndabola bikoina chichi togenze kusomero ne mugamba nchaina mu bizibu. So kati ne munyumiza. Nagenda kulaba nga neewa nnyo kati nga ate nina omubuulira ekizibu kyange. Ne mubuulira kati netandika nangamba bambi nanyambako muzeeyi. So mwami Lutaaya mukwano gwo oyo ye yali mukwano gwange kuvanga ya nakamulaba naye ate okusooka yasooka kujjanga muntu like nga bono lumirirwa omuntu n'ogamba no era bino ebya relationship byajja luvannyuma naye nga okusooka twasooka kwera actually yangamba yangobako ne Bati Valley nangamba gendo osome dayo gendo osome yampeerera nako nenga abantu atiri bakimanyi nenga yampeererako era y'omu kuba mpeerera nga muzeeyi avudde mu bulamu bw'ensenga so kati nabeera mukwano gwange maaso eyo n'afuukira ddala mukwano gwange taata w'abaana nnyo nnyini ddala obulamu wano ku Bati Valley so kitegeeza awo we wakoma twogeranga ku senior 4 gye wakoma era kati bwe nalinga ku Bati Valley kati tukola tuli mu music bichi naye nga ninda omwami oyo okunnyumiza kubanga bye yalinga nnyumiza mali mbye nali njagala okuwulira nga akati muzeeyi eddagala bichi okitegeera nga ate njagala nnyo omuntu annyumiza ekintu nga famire yange ekigattako so kati naye mukama nekitasoboka naye nga bambi yagezaako omujjanjaba yagezaako buli kimu kyasobola naye era namwebaza dda bannange bamwebaza mirundi emeka naye nga ekyo kyo bambi naye era kugamba omuntu yali ndowooza naye yali akiwulira nga mukama yamutuma akikole tuyita ba destiny helper okitegeera yes so kati tekyagenda bwe muzeeyi n'agenda nati agenda ogenda nga te tuzimbye omukwano gwaffe naye kale tuongerayo ne Bati Valley I think outwali mu Diamonds Production ne tutandika okutambula sho gye twasooka ogenda yali wano sho gye twagendako e Rwanda nga chakachaka ne PJ Powers naye nga nze ndi dansa nga tuli nze kamiliyoni ne nabo ba Diamonds Production kati naffe tuli bazinyi tugenda wali waggulu naye zijjukirako moment emu twali tuyita kukiira nga tuva jjinja eyo jjukira bino biki bino bitraka biba sitrak twali tulina drive kwe tugikolera kati ffe ne batugamba tuyimirire waggulu ku bassi oluusi tuyimirira ku bitraka oluusi ku bassi kati ne tuyimirira waggulu tukola drive tuzina amazina traffic natuyimiriza natugamba tuyita kukiira nga mpolampola kuba eyo drive mba mulanga nga mulanga abamazina nga bazina abokuyima nga bemba wa traffic natuyimiriza natugamba mwe lwaki muyimiridde waggulu mukimanyi kiri dangerous ha mama natugamba muke natuwe wenyula emigo natukuba emigo sirigyerabira nga bagamba kiri dangerous okwita kukiira okwo nga mukola drive kubaffe twali tumanyi nti its normal but come to think of it mukadde kati ddala omuntu yandibadde waggulu wa bassi si kasente anti muneeyembeera twali tulina okukola driva abantu bajje tufuna ekikumi okitegeera nga tulina okuteekako obuwujjo bwaffe ne tudda abantu ne batulaba nti mumuliwo ne bakubamu emizigo yes ne batukuba ne batubalula
ni matukia na temu chidanga muveye mudemu bus era fena la dancers za abali kwa wavayo netu dabulunji nyo nemi goja fe tetuwa chidamu kati netu, netu gula gundi bino binebagula chino chi bino bigundi bino bine bitwala ebyuma babitaba kya joy ebyebyuma ebyo ebitike ebyuma kakati webabileta ne bagundi ne bateka kawo ne bade tumanga drive to chikolera ku byuma byennyini okay ezo truck ezebyuma okuyimba okuyimba anti kuyimba wasoka kuyimba luyimba chera di kakati okuyimba era mukwano gwange oligwe nakunyumirizaako yambuuzaako ngolwo bino binabimaze okugwa nzeetu nzise buli kimu nambuuza nangamba naye kikyo singa okweta okwagala gweoba olaba kikyo singa okwagala nkulaba nnyo oyagala nnyo amazina naye amazina ago si mabi naye ndaba olina ekirala ky'osobola okukola naye ate lwaika tokyagala kubanga nalinga nnyimba era nga bwe nagamba music ne dance nga byensinga okuspecializingiramu nagamba nti naye olina ekintu ky'omanyi kyendaba bulijjo ky'obadde okola ng'oyimba naye ate gwe tokyagala olabika oyagala nnyo amazina temugamba nze naawe zisaagala bintu byakuyimba ebyo sibitegeera ndaba nzi kino kyensinga okwagala nagamba nedda kakati twali ne Faye Nassolo Faye Nassolo yali taliiwo nga yayimba kano akayimba nakikola ntya oba kizudde nti kyoto kyanjagala olaba nkukaddiyeko nga nze nkiraba ndi kawala kato kale mbitandike ntya tindisibye mbikubye eka walijjukidde mu Joffre munnange kuba gwe wangobesa mu ssomero yemama nakikola ntya kuba nkizudde nti kyoto kyanjagala olaba nkukaddiyeko Chidabandi kawala kato Kale mbitandi kentia Tindi sibie mbikubie eka Walichukide mcho fremu nage Ubago wango besa musomedo Fei bekolo teyari uo Nevanga bakati akayimba ako Gwobo ukayimba Ogeze kote gere omanye olabe woyimiridde kati waatali wona ngamba kitegeeza Faye bwabataliiwo nsobola okugezaako nendaba nti nsobola okukayima ne banyamba za gomasi nsobola okuba nti ngwamu ekyekiti yes kakati nali nkatandika bwe nti mitande wa PTC najjayo waya kumbe Angela Kalule yali eri mu backstage nga ye yalidinga nafulatingamu najijayo waya kati Angela Kalule nakayimba live backstage naye nga abantu enyumirwa gye banyumirwa nebyenkola nze nga manyi nkikubye okitegedde olistage okute microphone oyimba abantu banyumirwa okaba amaziga bakucaye bikibikibikibiki abantu banyumira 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 gwomanyi okikubye kumbe si gwoyimba omayiminga eri wali ayimba ngenda kuwummulamu nkomawo nekitundu kyaffe ekyokubiri ntobaho ate ebintu byemanyiza bituufu byaliyo